Ate mwatubo abomukulu jeno yoweri tipabura Museveni abaddukira mu ggwanga eria United Kingdom obajiite UK okubanga ate mwatu basikinga asylum chadachi bavayo nebatuka mu ggwanga eryo nebatekawo embeera nga bagamba nti omukulu jeno Museveni abanoonya era nga ayagala kubatuusaako bulabe nebaddukira mu ggwanga eria United Kingdom okusobola okubanga bafuna obubudamu naye ate mwatu eche wonyesiza abakulu na dala abali side zeyo aba NUP chapters ezenjawulo bavuddeyo ne bagamba nti ate mwatu bano olwatu seno ne bamalayako akabanga ne batandikawo ekibiina ekya NRM obajiite NRM chapter eranga omukulu amanyiddwa nga kojja omugezi avuddeyo na gamba nti Ugandans living in UK and Ireland mukimanye nti twabategedde mwe abajjanga mwefuula nti tibuhabura abano ne baba wa obubuddamu mu nsi zeno na yate mwatu twakizudde nga mwalina bigendererwa birala era mu mbeera eyo tugenda tandika okubalabisa era ng'ekifaananyi w'okiraba bebo abakulu mu bufaananyi obwo abavaayo ne bateekawo embeera nti banoonyezebwa gavumenti y'eggwanga erya Uganda kumbe baali baagala kufuna fani besi ate n'ekifo we basobola okusimbira amakanda nabo bagezeeko okuteekawo embeera naddala mu diaspora niraga nti NRM eina byekoledde bannayuganda ku lukalo olwa Afrika naye nga bino byonna bagezezzaako obikola naye nga ate Nup chapters ez'enjawulo mu bifo ebyo amaaso gabadde magule era olw'abategedde bagenda kutandika okubanga babalabisa era nga bagenda kuba mulisa eri gavumenti zino zisobole okubanga zitegeera ebigendererwa byabwe naye nga ffe tugamba nti tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda video nagamba osokanga n'ogilikinga ate mwatu n'olyoka okomentinga endowooza yo.